Minisita Mbezi avunaanyizibwa ku nsonga z'obutonde bw'ensi n'amazzi mu ggwanga, beﬁtting Anywa, bw'abadde annyonnyola bannamawulire ku Uganda Media Center mu Kampala, akkiriza nti kituufu ekizimbe ekyazimbiddwa mu ntobazi, naye gavumenti yalagidde ab'ekizimbe okukolerayo emyaka 10 nga bwe banoonya ekifo ekirala. We are talking about the effect of climate change due to industrialization. The developed countries developed out of what is now causing us a problem. Now, we the least developed countries, we are waking up and say, we want also to use our natural resources and industrialize. Mumpulira, ebimu ngenda kuyogera mu Luganda. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni azze akyogera lunye era yakalagira n'ababaka be mu disitulikiti ez'enjawulo okujja abantu abeesenza mu ntobazi era olunaku lwa jjo naye yeewuunyizza okulaba nga tekizimbe kye bamuyitidde okuggulawo kyazimbiddwa mu ntobazi. I congratulate you, but you built in a bad place. You built in a wetland. Yeah, but that's proof. If it is a quarry of clay, that proves it was a swamp. Bino ebijjidde nga Uganda eri mu kusika muguwa ne Paalamenti y'omukago gwa Bulaaya mu nsonga y'obutonda bw'ensi. Ono minisita avuddemu omwasi n'akyomera abazungu nti ye ng'avunaanyizibwa ku butonde bw'ensi mu Uganda amafuta ga kusimibwa keetonnye kagwake kuba eggwanga lye limanyi butya bwe likutte mu nsonga y'obutonde bw'ensi. Olaba tufuna awaadi nti tulina bye tuteekese mu nkola okutaasa eby'obutonde. Naye kana akatono nako bakunyigiriza eddala n'akobusajja nako kagugwemu naye ng'okuba engalo kisoboka abaana bange kisoboka. We are doing a lot, we are addressing that. Naye nga bwekugambye nti gw'amafuta kikafuwe galina okuvaayo gayambe eggwanga Uganda. Mu kino minisita yategeeza bannamawulire Uganda egenda kwetaba mu lukungaana lw'obutonde bw'ensi olw'ensi yonna ssabbiiti ejja olugendo okuba mu ggwanga lya Misiri mu kibuga Cairo olugendereddwamu okutwala ebirowoozo bya Uganda bye baagala amawanga g'abazungu bamanye. Kati mu kitongole mu konferensi eno ensi zonna mu nsi muno zeetalinamu okutwala ebyetaago byabwe nga engeri gye bakosebwamu enkyukakyuka y'obudde. So tulina abantu bafa abali eyabeetalira mu kuteesa kiki eggwanga kyeyaga buli ensi erinayo abantu baayo. Anywa annyonnyodde nti gavumenti ya Uganda yafuna obuyambi bwa ssente obukadde 15 eza ddoola okuzzaawo obutonde bw'ensi kyokka ekyewuunyisa nti abagagga mu Uganda ate bakutte enkasi mu kusanyaawo obutonde bw'ensi nga gavumenti egenda kweyambisa olukungaana luno okusaba ssente zino ezagisuubizibwa bazireete esobole okutaasa obutonde bw'ensi. Naye kati bo bannaffe balowooza nti ffe ndowooza ffe ate abali mu bwetaavu okusinga bo tugenda tubasonga mu akagalo nti teweeyibaala nnyo mwakola kinene okutuleetera ebizibu bino n'olwekyo mukole kinene okuleeta akasente ako. Naye wadde tugenze okunogolayo ebyaffe ebyaliyo katugambe. Ebizibu ng'amataba agabalukawo mu buvanjuba n'obugwanjuba enjala ekkalamojja byonna minisita Anywa agamba nti biva ku mbeera ya nkyukakyuka ya budde naye ng'abagagga be basinze okunokolwayo abeefudde bannantagambwako omukolera emirimu gyabwe mu ntobazi okutema emiti n'ebirala. Naye ka mbagambe abantu baffe abali okufa enjala bannayuganda also we have a problem tetulina okukola on the mindset. By the way, Karamoja can still produce enough food. And as a government, tetugambye tubawadde tugenda okubawa ensigo mu kifo ky'okujja okutaayeza wano ku nguudo. People should plant. Muzenga mukiraba saagala. Ku lwa gavumenti, minisita agamba nti Uganda kuva dda yalina ebibira ng'ekyamabira, ennyanja Victoria n'ebirala nga byayambanga okulongoosa omukka gwe tussa wabula mu kiseera kino beesanze nga gavumenti yeetaaga okuzzaawo ebyasaanyizibwawo naye ng'eki kyabasibye ze ssente gavumenti ze talina mu kiseera kino. Noeli ni kulabako, Delta TV amasukkulumu.